abantu basiriko kujja kusomero nayo okudayeka ozo ga mwana bakulima. Government ya China olugendo lwa manyi kutumbula ebyenjigiriza naddala masuso g'ebyalo. Kino kyeyolekera ku kyalo kata nnyonyi ekisangibwa mu Gombo y'Enaziko Kayunga nga balina essomero limu lyokka erya Ebeneza Primary School ate nga nalyo yataka. Kyokka nga wadde guno guli gutyo nalyo lyennyini likutte mu 2004. Ebizimbe biri bubi byagala kugwa ate olusi osanga ekiyinza okuleetera ddala ensomo y'abaana naye ng'ate wano essomero lyatandikibwa nga kilomita ziwera ddala ennya oba ssatu abaana bato ab'emyaka ena batandika gye batasobola genda kutuuka mu masomero amalala. Embeera y'ebina bino yeerayikiriza abazadde ng'essaawa yonna biyinza okugwira abaana songa n'ebyokulya ku ssomero tebiriiyo. Abaana kubasomera wano bajjafuna ebizibu era tukabira ba gavumenti oba abakulembeze baffe bajja bakoleki batutaase ku mbeera ng'eno embeera eno nzibu nnyo. Wabula nga balinda gavumenti okubadduukirira abazadde beekozeemu omulimu ne batandikawo ekibiina eky'obwegasi bwe banaayita okulaba nga bakulaakulanya essomero lino basobole okusomesa abaana baabwe. Era tutawanya nnyo kyama nwaffe wano nga tuzze okuteesa tuteesezaawo ku lubalaza lwe. Ekibiina kino bakitongozza nga waliwo n'abantu ab'enjawulo nga Osi w'Enazigo James Mwebaze asiimye abazadde bano ne batabeera mu ngombo ya gavumenti etuyambe ne basobola okwesalira amagezi. Ngenda kubadduukirira n'emitwalo etaano. Ekyalo kino kirina n'ebizibu ebirala omuli ekyebbula ly'amazzi amayonjo n'enguudo embi nga kino kyanjuddwa kansala w'ebukamba n'olusempa. Tuyina wali essomero lyaffe abaana banywa amazzi ga bidiba tetuyina mazzi. Enguudo zaffe zino n'abazitukolera simanyi lwaki batukolera ebikubokubo. Nagenda okujja mu bukulembeze nga bantu bangi naye abamu bansenguseeko lwa masanyalazi. Bongerako nti n'ebbula ly'amasomero lireetedde abaana okufumbirwa nga tebanneetuuka. Nga bagenda kufumbirwa kuba abazadde tebalina busobozi. Ebusaana wala eriwo lya private. Singa tusaba musabi mutuyambe mutuzimbireko essomero erya gavumenti. Omukungu okuva mu gavumenti Joanita Nasozi abasuubiza nga bajja okutuusa omulango gwabwe eri pulezidenti. US ikikulu kubanga omwana wamala P7 ate bw'atagera mu siniya ng'ate nabo abaweerera eyo nayo nagirabye nga nsonga. N'olwekyo biwandiike tulabe engeri gye tuyinza okipuushinga. Joeri ya Kyeyune yakusakidde gwe nkulabukedde TV.